kuchechimu eche kumi obebi wewayo abasinga enensonga temwagala kujogera kona ye mulimu kulisa abantu abayaye abelimbise mu kyobusumba lero kumpi buli muntu yenna yenna ayayana kola kanisa muulira ne message abogero oyo mufero oyo mubi oyo muyaye naye ne muwakana naye kisooko ba wakanya ate mumaliriza mweke nyine nyine mukukuloma munda yamwe naye nzize kwogera ku kyakuwaayo tewali na aina kapasite kuntwalira budde kubeera nga gwe njogerako yekka niye wabula mbogerako bonna abasinga bayaye kubanga mukama agamba mubakolisa ekyokubiri 9:7 agamba ayagala awaayo nessanyu oba mu luzungu cheerful giver neso sikuwaayo out of necessity niyo lwaleero bakifudde okubeera nga kirina kubeera out of necessity nti omuntu kwegamba bw'oba towaayo oli mubbi obba katonda oli azaamaanya mukama ne bakwoti ngaawo ebyawandiikibwa naye leero mukama agamba fenna tuli bakabona ba kabaka kika kitukuvu bantu banvuma lwaki okuwaayo okwabwe kutunuulira kubeera nga bazimba permanent address nti batunuulira okubeera nga muwaayo muzimbe ebizimbe muwaayo muzimugula amataka g'ekkanisa muwaayo mugula ebintu kwegamba ebiri permanent tulabako ko mu biseera by'ebikolwa by'abatume oba mu biseera bya Pawulo ng'abuulira tulabako ko nga bayaayana nti baweeyo bazimbe bagula ebizimbo bafune ebisaba abantu banaabeeranga nti permanent address ya kyenensi eri temporary ate naddala ekifo ekikuŋŋaanirwamu kyandibadde nga kirina temporary waakiri mugambe nti nno nze nfundako na wa crusade agenda n'abuulira eyo enjiri n'amala n'avaayo ayinza okuba arifaanangako ku makyakya amatono naye ddala naye talina mutamwa gwa kikola naye lwakiri mugambe nti nno eno wiiki tugendagenda tusabire egundi mugende eyo musabire eyo mumale mugende ewalala mukama yagamba mutwale enjiri mu nsonda zonna ez'ensi n'oli ayinza n'okuba nga tafulumangako na mu kibuga kyansi naye ng'ali mu kuyita abantu bajjawo simayanga weewali amafuta simayanga weewali amaanyi weewali biki nammwe ne mukumbanga mugendayo mukama ye yawaayo kristo yawaayo kristo ye musumba omulungi omusumba omulungi aliisa endiga ze omusumba omulungi afa ku ndiga ze kristo yeyekka eyerekereza n'awaayo teyatuukako n'agamba bannange nange mutere muweeyo kati ebiseera byo tewaliwo mmotoka mutere muweeyo bannange nange nkoyo nkoyo nange otambuza ebigere mutere muweeyo nange ngule ku mmotoka maama nze naalaba engatto zikutuka naalaba nze ndi mu mbeera bwe nti kristo yafuuka omwavu ffe tugaggawazibwe ŋŋenda tuuka ku pointi eyo y'okugaggawazibwa era ŋŋenda gituukako mu nsonga nti no like kirina kubeera nti bantu bamu be balina ogaggawala abalala bo ne basigalira emabega mukama kyava agamba mulisenga endiga zange tagambangako nti endiga mulisenga abasumba bange mukwotinga Pawulo nga bwe yagamba nti bambaagabananga naye ng'ali mu kuweereza ali mu ki baawangayo kupushinga mulimu gwa njiri naye tebaawangayo nga bajja mu necessity ng'ekyandikiwa ekyo bwe kigamba kye tukwotinze abakolisa ekyokubiri 9:7 baawangayo with cheer omuntu awaayo n'essanyu omuntu oyo asinga naye ogamba odda ku muntu n'omugamba oba ofuna 12 olina owaayo kimu eky'ekkumi kati n'akwata ebibiri n'awaayo mukazi watoba musajja watu nga ne zino zaasigaza nazo zo tezimala ne bwe giba 5,000 nga bambi bw'atoolako tezimala renti alina abaana abasoma alina embeera naye gy'ali mu kuyitamu naye munnange ne mubaleetera okuwulira nga omubbi omuntu n'abeera mu guilty mubateekako guilty ey'ebibi bye baakola oba n'abozaalirana nabo bye baabakolera abantu abedda abaafedda ate ne mubasako ne guilty ne mu finances zaabwe naye nga mukama Pawulo agamba ayagala cheerful giver ye asiga ekinene akungula kinene naye ayinza okuba ng'ono mukama kyeyava agamba oli omukazi ow'eppeesa awaddeyo okusinga bano abawaayo obusammambiro ow'ekimu ky'ekumi ayinza okuba akwata busigalira n'awaayo naye kati ono omuntu nga essanyu ddala ligenda kuvaawa nti omuntu bw'obeera nga toyina kimala ninga olina okwata olw'okubanga waliwo etteeka n'owaayo ddala essanyu liba ligenda kuvaawa ne wabaawo n'abali mu kisa nga babuulira enjiri y'ekisa naye nga naye agamba kati bw'obikkulirwa ekisa tolina kukwata n'owaayo nannyo kuba obikkuliddwa ekisa lwaki tuli mu kusasulira kisa ekisa mukama yakiwabuwa era akituwabuwa fenafena tweyongere mu maaso ekisa mukama kyava aleeta statement nga zino okuva mu Pawulo waayo with cheer
Mukama asanyukira nnyo awaayo n'essanyu ne bw'aba awaddeyo katono. Ne mu biseera biri bya saddaaka, Mukama asanyukira nnyo ekyo. Bwe tugendako ye gwenjogera ku kya saddaaka ne nzijukira Ibrahimu. Ibrahimu yakwata n'awaayo. Bakwotinga nnyo Ibrahimu. Ibrahimu yakwata n'awaayo. Kyekituufu. Ekimu ekyekkumi ewa Melekizedeeki. Melekizedeeki ye bagamba yali kabaka wa Salemu ate ayina nkomerero oba ntandikwa yali kabona wa Katonda ali waggulu ennyo. Naye Ibrahimu ekimu ekyekkumi yakiwa ku spoils of war. Oba ku bye yajja mu lukiimu lutabaalo lwe bayirwe yagenda okununula Loti. Ekyo bagenda bakiggyawo mu zibbayibu ezimu ate n'ekirala bagenda bakiggyawo mu kubuulira kwabwe. Kwabo bakulaga Ibrahimu n'awaayo ku ekimu ekyekkumi ku byonna nedda. Yawaayo ku spoils of war naye ku bibye ku possessions ze yawangayo oluusi ekibereberye oba n'awangayo saddaaka nga ekisanyusa omutima gwe nekisanyusa ne Mukama. Mukama tayagala muntu awaayo mu maziga mu nnaku. Lwaki mmwe muli mu kwongera gaggawala? Abasoma bo bali mu kwongera gaggawala, abalokole be basinga obwavu awo nawo ngenda tuukawo. Naye mugamba nti nno mukola mulimu gwa Mukama. Omulimu gwa Mukama ddala Mukama yabagamba mubeerenga omulimu gwa Mukama kugamba muguletera kubeera nti gulingango gutasobola kwekola. Mukama bw'akuyita n'agamba gwe ekikyo kyakola radio oba ekikyo kyakuzimba oba kikola kino na kino na kino Mukama tasobola kigabirira. Oluusi muvaayo ne mugano gano nabadde ndi mukukisondera Mukama n'angamba ndekerawo kisondera kuba yajja asobola okyekolera. Mukama mumufuula incapacitated mumuletera okubeera nga kwegamba alina okuyambibwa naye ng'ate mmwe mwabayaaye mwate mwe mukola kimwe mweyagalira ebyammwe. Olwaleero abantu mwenoonyeza byammwe. N'ekirala pasita tekitegeeza musumba. Obusumba bwa Mukama, Mukama yasumba. Naye omuntu ne bw'aseese tukako n'agendako eri ewalala mumanyi nno n'okwekolako entalo ono n'alumba oli nono naye n'alumba oli ne muteekawo katembo oyo kumba olwo muli mu kunoonya zi samoni zireetera bantu n'olaga oliye mu fero oliye mubbi abateekako amabaasa ateekawo biki biki naawe ate nga naawe oli mu bawa amabaasa naawe oli mu kubasondesa bye balina kukola naawe ate oli mu kubateerawo omutemwa gwe balina bye balina kutunuulira ng'oyinza n'okubagamba nze saagala bintu nti no bantu bawaayo kinene nnyo naye ng'omanyi bano abaavu bambi abanaku bwe banaakwata 10,000 ne bawaayo o olwo kijja kusoboka okubeera nga oba maintainingira olaga nti obafaako. Omuntu alaga nti akufaako ye muntu asharinga naawe. Mukama yatugamba mu njiri ye n'atulaga okuwaayo okutuufu. N'atugamba bwe mwawanga abalwadde yayogera parabo n'agamba bwe bajja gy'ali n'agamba mwabikoleranga nze bwe mwawanga abalwadde bwe mwakyaliranga abasibe makomera bwe mwayambanga abatayina. Kati abasumba ye mwe bakateeyamba abamu ababuulizi b'enjiri mwe bakateeyamba munaika tukimanyira omuti nno muli bakateeyamba abaffe tulina okwata tubawe. Tuino kwata tubayambenga kubanga wano Kristo kyayogerako ayogera ku oli omuntu atayina ayogera ku oli omuntu gwe kwegamba nawe gwo wano omanya nti ya oyo kyemuwadde dakiina omugaso. Naye olwaleero omuntu ayinza n'okwata ayinza n'okudamu n'agamba kati nno waliwo eyampadde mmotoka naye emmotoka eyo kati sigenda banga ngivuga kubanga emmotoka eyo nange njagala ngisige nemukuba engalo nemujaguza nemusaka nemugamba musajja alina banayo omutima omulungi bwamala n'akwata n'akolayo oba akajjulo mu mwaka n'abakolerayo akajjulo nemule nemugamba sente zammwe ezo tulieko ku sente zammwe za ffe n'awamu ezize ziri luddawo n'ekirala ye ne waba akwata n'awayo ekimu ekyekkumi era ziddawowe nti ye erisaako. Kati n'ekirala n'abagamba nti nno tugenda kukola charity tugenda genda oba tukyalira ekitundu bwekiki tubawe ebintu tukole tutya ali ku sente zammwe. N'ekirala akobuba busammambiro gwenga gw'omulokole osobola okukwata ne weweera omuntu ali mu bwetaavu naye lwaki nammwe ate nammwe mubanga bannanfuusi nti naawe okwata kuba munaye musumba ajja kukulaba ng'owaayo abamu n'oba ng'oyoba oyina na bizinesi gy'oyina kukola oyina okuyitibwa kwa bizinesi gy'oyina otandika naye n'ogaana kuba bizinesi tejja kukuwa musala nga bw'ogwagala n'ogenda onoonye we bakozesereza ebbanga eggwanvu anti ofunayo omusaala gw'osobola obala kasitamba nga nfuna emitwalo abiri ne nzijjako emitwalo ebiri ne mpaayo Mukama era alaba obwesigwa bwange. N'otuuka eddoboozi ne likyuka n'okaddiwa n'otandika okubeera ng'olaga wawangayo naye Mukama lwaki teyakuviirayo n'obeera frustrated. Kumba ono gw'owa yali mu kuŋŋaanya. Nze eno ye theory yange. Nze theory yange eri bw'eti. Bwe tubanga ffenna tugoberera ekyawandiikibwa nga mu Malakai. Muleete ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo kale kankikwotinga bwe tukuba ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo Mukama
encouraging akyekimu kya kumi kyali lyali teeka ate era teeka mwomuba nga mukyali bafalisaayo era mugenda kigobereranga etteeka temulabako walala omukama waakyogererako ne bwe yakyogerako mu New Testament agamba muweeyo ekyo naye mukole n'ebino ebirala ebyokulabirira abantu n'okubafaako n'okubeera kind naye lwakuba yali ayogera n'abafalisaayo mukama kye yalina bwe yali ngaayogera n'omufalisaayo ayogera naye ng'ayogera n'omufalisaayo waba ayogera n'omuntu yeetaaga osaasirwa ayogera naye ng'eyetaaga osaasirwa omulwadde ng'omulwadde kati gwe omulokole ayogera naawe ng'omulokole mulete emyoyo 12 mu nyumba yange mubeeremu emmere ne mukwata ne muwaayo n'ogenda n'owaayo mu saaviisi abaana bo tebalina na ngoye za kwambala oba tebalina na byakulya nabo ne bayaayaana ng'omwana ayaayaanira ne yeegomba neyibba we bali enkoko eyinza n'okuba nga balya golu eggolu ly'enkoko omwana n'adda mu kwegomba ebyo n'atandika okuwishinga kale maama ne beegomba n'abatali balokole bo balina obulamu obuli mu kugenda mu maaso kasooka enjogereko ne ku basiraamu abasiraamu tebalina nti mutemu abasimanyi kyemmanyiko tebalina mutemu agulyawo naye bakola charity ate abasiraamu tulaba bali mu kulaakulana bali mu kwezimba era eyo yensonga yange gye ŋŋendako nti bo bakikola in general basobola okubeera nga maybe in general balina engeri gye beezimbamu nga bo tulaba nga tebatera failinga mu businesses n'abantu abalala n'abali mu nsi abalala abamu tebamanyi na mukama abamu tebamanyi oba ne katonda gyali bamudinaayinga naye olwaleero lwaki abalokole basingamu obwavu ensonga gye njosembyayo naye ensonga yange ey'okubeera nti mulete kimu kya 12 oba mulete kale ebiweebwayo kale mukale gamba nti bye tuleeta fenafena okuwaayo tugenda beera transparent turecording figures ezo omusumba naawe funa omulimu naawe beerako byokola va mu kudependinga ku bantu mbaoli mukola mulimu gwa mukama Paulo alaga example ennungi Paulo yalinga aweereza naye ng'aluka weema at least yaziruka for some time bwe yabeeranga free nga tasibiddwa bali abantu baabanga mu makomera be mwegerageranyako nti era tolaba wana abagamba naye bamuweereza bamuyamba nga baakola mati yalinga mu kkomera ng'ali mu njegere talina waagenda vaayo agenda akole ne Paulo bwe yabeeranga free yalukanga weema n'afuna ekyokulya leme babeerera baden mu byawandiikwa byonna byonna bino mu ebiri ne mufuba kusomesa eno mu ndagaano enkadde ne wano eno Yesu we yabeererawo mu biseera by'enkiri ne mulagako awo bitonotono ne mukwatinga scriptures ne muzitwistinga anti mukama ye kabona waffe kati tuyina ate okubeera nga tumuwa kabona waffe omukulu tuyina okubeera nga tumuwa neeyo Hebrews 11 mugyesomere abalokole mugaano soma Bible neesoma mukama naye akuyigirize naye buli bwoba obeera ng'owesigama ku muntu abo abantu tebabalumirirwa abantu tebabafaako mugenda olaba ye ayogera adda ne katuti n'agamba nze ate n'akatapetera sijjagize bawa nja kuŋŋenda sente era zange kulya kubanga nze musumba n'alaga n'ennyonyi njaggula nabiki n'azigula n'ozigula n'agula amamotoka n'agula biki gw'oli ku bigere sisita akaleega empale ne bikutuka sikaati ne zisiiwuuka empale nekwegamba nebabeera nga sisita basobola nakusika kutu nebakolaki nebakugalabanja ne babulaza mwennyini nebabeera nga kwegamba oli mu bulamu obwa prejudice oli mu bulamu obw'okubeera nti kwegamba buli oyagala naawe okuyambibwa nti owooli munanga ow'omusumba omanyi owaayo wa mukama naye naawe ng'oli eno oli mu kusaba bakuyambe baweegayirira abantu kati okuyambibwa kwo lwaki kuva eri abantu lwaki omusumba gw'owa lwaki tofunayo omukisa lwaki ate abalokole bakyali baavu babanga bawaayo bonna kitegeeza bonabona bafunemu omukisa ekyama kiri mu kukola kati bwe mugamba nti tuleete ffenna mu nyumba ya mukama mubeeremu emmere kuba bali baabanga bakabona abaafunanga emmere eyo leero mukama bw'agamba nti ffenna tuli bakabona nga bwe kiri mu byawandiikibwa kitegeeza ffenna tulina okubenefiitinga tuweeyo okumala omwaka nga bwe tuba tukuŋŋaanya katugamba obukadde butaano buli lunaku lwe tukuŋŋaana obukadde obwo obutaano tubuleeta oluvannyuma lw'ennaku 365 eziri mu mwaka tugambe ku Sunday eyo oba ku lunaku lwe tunaakuŋŋaana oluddako mwaka ogujja bino bye tukuŋŋanyiza mwaka oguwedde tuli bammemba bameka bammemba 10 oba bammemba 10 oba bammemba 5 tuzigabane ffenna tukulaakulana ku level y'emu gwe bw'okulaakulana n'osingako kiri oke ng'omusumba oba ng'omuntu omulala yenna naye omuntu bw'abanga mukutte ne muziwa ye bwe waakwata ne yeesanyukira nagamba kati nga gwe munaye omusumba waffe atuyigire oba gwe sharinga naffe si musumba gwe pasita waffe asharinga naffe ko pasita kiba mulunzi kitegeeza omulunzi nga gw'ayigiriza naffe asharinga naffe nkuwaddeyo kino okuva ku zino ze nfunye biki awo aba akijje mu mutima gwe era nakiya awo asharinze naawe naye so si wali ku kiri ekya necessity nti olina owaayo oba otawaayoobeera mu byobeera otya naye wano bwe muba mukikola nti kwekulaakulanya kuba embeera eri mu balokole kwe kuyimirira n'ogamba mukama alokole era awonya ataasa ayamba naye ng'omuntu anoonya mukama kyamutaasa oba kyamuyamba mu nga takiraba
nerere enjiri mujibuulira ne mwalati ne mukolamu ebirala. Kitegeeza abantu kwegamba tewakyali kireetera abantu kubeera nga balaba ddala nti ye waliwo enkyukakyuka mu bulamu bw'omuntu. Ye Mukama ye ayagala abaavu. Ye bw'aba ayagala abaavu, lwaki abasumba bosi baavu? Abantu b'omu bikolwa by'abatume mu kkanisa ezo baatundanga amayumba n'amataka nabiki ne bagabananga ne bana abalala, baamanya nti ensi eri temporary. Naye ate ekyo si kye ŋŋamba, kye ntegeeza baagabananga obulamu, they shared life together, nga bamanya nti oli akaaba tulina okukaaba naye, bw'aba asanyuka tusanyuka naye, tulina ba ku levo nga ye mu fenafena tuli kyekimu. Ne Pawulo kyagamba omukazi n'omusajja mwenna muli kyekimu kubanga mwenna mugabana mu busika ewa Mukama. Obusika obwo tebuli just mu ggulu, buli obusika ne wano ku nsi. Kati kirinze lwaki nkireeta nga yeyinza okubeera ng'oba ye option eriwo nti kale mukuŋŋaanya, kubanga era bwe mukuŋŋaana nti musobola oba ne ideas ne mugamba tukuŋŋaane tukole factory oba tukole faamu y'ekkanisa, faamu eye benefiting ng'abantu, omuntu aleme kukeera nga bulwa mmere nga be memba wa mwalemekera nga kubulwa mulimu, abaana bamala okusoma ne babeera nga banoonya emirimu, nti tuwe nga abaana baffe emirimu ne muzimba companies. Ensi ezimu ezikuza abantu abamu bazimbya companies mu ngeri bw'etyo, nga baakuŋŋaana oba baali bamanyi Mukama, bali kine bazimba company bw'etyo nga bagamba twakuŋŋaanya kye twalina ne tutandikawo ekintu ne tugamba tukooye embeera ey'okunakuwala n'embeera ey'okubeera nga tuyisibwamu amaaso. Kati okiikirira otya erinnya lya Mukama ng'ogamba owaayo olaga Omukama omwagala naye ng'ate embeera ekyali mbi, n'osigala ng'okikola mwaka ku mwaka, onotandika okudaalira abalala n'ogamba abalala be babbibwa mu gavumenti, n'oyogera naawe ng'abantu b'omu nsi n'obeera hopeless. Lwaki abalokole be basingamu obwavu? Lwaki ono omuntu wabalaga nti akulumirirwa? Lwaki kwegamba ye abeera muli teyeerekereza? Kuba Mukama yeerekereza, omusumba omulungi. Bayibuli egamba Mukama ye musumba omulungi, awaayo obulamu bwe ku lw'endiga ze. Kati ono bw'abanga ddala ye musumba wammwe, lwaki tawaayo bibye ku lwammwe? Naye ye agenda balaga nti Mukama bibyo byankoledde, ng'abimukoleddewa, ng'abijja mu mmwe wali eri, nga sente azijja wali mu kibbo, sente nga ziri ku akawunti zikola kizibooga, muli mu kuwoza, muli mu kola mulimu gwa Mukama. Mukama yagaa tutwale enjiri ye mu nsi yonna yonna. Mukama asobola yo pushinga enjiri ye. Enjiri weba erina okupushingibwa, Mukama ayinza n'okozesa omuntu atamukkiriza enjiri n'egenda ku TV oba n'egenda ku radio ye. Ate TV neweba nga oba weri era nebeera nga era ebenefitinga nti baneeno, naye nga ate tekirina kubeera nga kyamutemwa. Kati gwe olwaleero agamba nti owaayo ofune reward, nkusaasira. Kubanga okuwaayo Bayibuli Mukama agamba obeera weeterekedde ku akawunti ey'omuggulu. Osobola okuwaayo mu kkanisa, nze nayogedde ku kuwaayo okutuufu, okukyalira abanaku, abaavu, abaliwa. Oyita ne ku muntu ku luguudo, waliwo abeera bambi nga tayina, kale ne bw'aba ng'ayina ng'oba alimba, naye gwe omanyi muyala muwe. Naye omuyita nako n'ogenda n'otwalira omusumba, avaayo mu suuti ye n'obukindo n'obuwoowo, n'omala omuwa n'otenda akawoowo nga bw'awunya obulungi, gwe n'omusana gukwakakwaka gato ne kakutuka. Naye n'oyita kwona yeetaaga amalwaliro mugayitako ng'abatamanyi nti gyegali, amakomera abamu oyinza n'okuba nga tomanyi nti ekkomera gy'eriri, naye nga tosobola kugamba nti bw'onookwata ebintu n'obitwala ku kkomera oba ku geeti yaabyo binaabulwa olowooza asobola obikozesa? Bakyala bannammwe bayinza okuba bali mu makomera tebalina wadde sanitary towels. Ate kati ki ekiswaza? Bayinza okuba nga abakazi batu tebalina wadde buwale oba buleega, naye mulimu kukwata, mulimu kwefulubenda, mulaga muli makanisa, mukola mulimu gwa Mukama, ne babalaga ku TV mwena nga muyimba, mwena mwena muzina, ne babakwata ne babakwata ne babasomesa, mu babasomesa mizimu, abalala babasomesa ntalo, babasomesa nga oyo bwali omufere bwali atya. Abo bamanyi nonoza n'okweteesa, bayinza okuba nga eno mu public balaga balabe n'abalabe, naye nga bwe badda eri beewa obukodyo, kati leero mpita omufere nange nnyanukule. Tubeere ku ekyo, kati ne babatwalira obudde ne kikonsuminga olunaku olusooka, olunaku olwokubiri, omwezi, kwota, omwaka ne gugenderawo, mulimu ebyo, mulimu biboozibooozi, mwagala nnyo ebiboozi, ne mudda mu biboozi, ebiboozi ebyandibadde eby'omu nsi ne bibeera mu kkanisa, ne mubeera ku ebyo. Abalokole b'ewagundi anti ffe tuli bwetutya, ab'ewagundi ffe tuli bwetutya, ffe batuufu, ffe bali bwe bati, ffe tusomesa, simanya enjiri entuufu, simanya eri ku musingi gw'amateeka, simanya n'enjiri, simanya ku byakisa, simanya ku biki, ky'ova olaba waliwo okufeyiringa okw'enjawulo nti Mukama alaga. Omuntu kwegamba wabanga asanyusiddwa kusiddwa, lwaki asigala leero akyavaayo na lisita erinnya lye nefulumira mu bafera? Nti ne muwulira omusumba ate yafulumidde mu bafere, naye ng'ate musumba alina source, alina businesses, alina nammwe munnanga abamuwa buli kaseera. Lwaki ate abeera akyafulumira eyo? Kubanga
bali mu kunoonya ekintu kwegamba ekiggwaawo, ekintu ekiri temporary. Kati temwerimba bakwano, temwerimba bannange. Olwaleero ebintu muyina kukwata ne mumanya ekisooka ne musoma ebyawandiikibwa. Ekyokubiri, muyina okumanya nti omuntu akulumirirwa ye muntu agenda okugamba. Abamu ogenda ne w'omusumba n'oyogera naye omanye omulimu bango by'ennyumba bikyukinaga tukkirize Mukama, Mukama agenda bakoja kola. Ne bw'aba akutte n'akuwayo akasente, ataka akasente era gwe agenda okazza leeta, ye tasalwa. N'ekirala akikola, akikola osobole obaako gw'onyumizaako, bannange yannyambye, bannaye yakoze atya. Eyo olwaleero ba abo ba advocate. Ate omuntu advocate si y'omu ne witness. Advocate ye muntu ayogerera ekintu nga bw'akimanya ennyongera bwe kirina okubeera, naye nga bw'ekituuka mu kukikola akikola bulala. Kristo yeerekereza, madde ennyogera ku Kristo bwe yeerekereza. Ne bwe kyatuuka ekiseera n'abeera ng'abantu bali awo bayala, n'abayigiriza ne bagamba basindike bagende. Kristo yandigambye nedda bannange, ati tubasindika batya bagende? Mubagambe bannange baweeyo, mubagambe bakuŋŋaanye, buli omu aleeteyo essente, buli omu aleeteyo bannange oba bazaalinga dinaali, buli omu naye aleeteyo dinaali, tubagulire ekyokulya. Bana biyamba bo bannange, mubagambe baweeyo. Ne Kristo Bayibuli egamba n'abatunulira n'abasaasira n'abuuza muyinawo ki, n'akwata ekitono kye yalina. Kristo ye yekka akwata ekitono kye yalina. Katugambe kano akalenzi akaamuwa, kale ko kaamuwa oba kale kaamuguza oba kaamuwa kale ne kamwesiga, naye Kristo yakwata ekitono kye yakwata mu ngalo ze nga Katonda, n'akikubisaamu n'aliisa baneeno. Yabalumirirwa n'abaliisa banaina, ne wetuka nagane mwe munonyaako migaati, naye era teyalekerawo baliisa, ate ye yabalumirirwa. Yabalumirirwa, omuntu akulumirirwa n'akuliisa oba n'akubeererawo, oyo omuntu aba akulumirirwa. Lwaki ffenna tetukulaakulanira ku levo y'emu? Nti bwe tutuuka ng'ogwo omwaka gwakubeera n'amamotoka, ffenna ng'ekkanisa ne tuba n'amamotoka, ne tutandika kugamba bane kati amamotoka tetugaleetanga tugirenga mu takisi, ffenna tulina amamotoka, nti lwe tujja okusaba oba tutambuzenga bigere tukikolenga bwe tutyo. Naye nga mwenna mukulaakulanira ku levo y'emu, so si kubeera nga ono yaalaga nnyina oluggya nkeera awo bwe mba ng'eri efudde n'enkwata endala. Haha, Mukama bannanga alina by'akoze. Uwa, ngo muli ku bantu, omuntu ye n'abeera, ne wabaawo omuntu nga ye yeerabira n'okwerabira nti emmotoka bazitunda, neerabira n'okwerabira nti batunda wadde poloti, ng'ali mu kupangisa, naye nga tasobwa saaviisi, tasobwa kubeera nga ajja n'ayogera. Nammwe abalokole ne mudda mu bigambo, ne mudda mu kubeera nga mwerabira nti ekigambo kya Mukama kikozi, nammwe mulinaba nga mukola nakyo. N'omukisa gwo teguli mu kyowaayo, omukisa gwo guli mu ekyo ky'okola. Mukama kwateeka omukisa, nawanga omukisa emirimu gy'engalo zammwe, so saana awanga omukisa emirimu gy'okuwaayo kwammwe. Bino ebigambo biyinza oba biri shapu, naye ekigambo kisala mirundi ebiri. N'ekirala, amazima gakufuula ow'eddembe. Leero gwe osobola osigala ku bayaaye abeeyita abasumba. Ekisooka ekigambo eky'obusumba baakivuunula bubi mu Luganda. Omusumba ye shepherd, ate shepherd waffe ye Mukama. Bw'obanga walokoka, shepherd wo ye Mukama, ye yekka akulumirirwa. Bayibuli egamba amanyi amabala go, amanyi ekikuluma, aleka endiga ze ennyingi n'ajja ng'anoonya gwe, ye ateeka wansi obulamu bwe ku lulwo. Mbuulira musumba ki leero ky'asobola okikola? Batambula ne mu congregation bw'aba avuddeyo ko n'ajja eno mu bantu ng'aliko abamugoberera ababeerawo ba bodyguard. Mujja kwegamba mujja mumuleetedde ssente, naye ng'abeekengera n'obeekengera. Batambula n'okutambula nga bayina emmotoka ezibagoberera. Kwegamba obulamu bwabwe buli more precious than obwammwe. Omusumba Yesu yateeka wansi obulamu bwe, ne bwe badduka ne bagenda nga batidde abayigiriza bwe, yasigala ne bamukwata ne bamunyweza, ne bamukomerera ku lwabano, kuba ye yamanya nti ye bwe yeewaayo bano balokolebwa, ye bw'afiirwa bano bafunamu, ye bw'atambuza ekigere gwe leero osobola bano obulamu obukyusiddwa. Naye kati lwaki ate gwe oli mu mbeera ey'obunyiikavu n'ennaku, ng'ate waliwo munno gwe musomoka gwe gumu? Mwenna nga mwenna mwasaasirwa mu kusaasirwa kwe kumu mu kisa kye kimu, mwenna mwenna mwalokolebwa lwakukomererwa kwa Yesu. Ye ali mu kusukkuluma, mwe muli mu kusigala wansi, mwe muli mu kubeera mu kwetooloola, bizinensi zammwe ze zitakola, mwe nammwe mukaaba oluyimba ng'olw'ensi oba okukaaba ng'okw'ensi. Kati ekyo gw'olaba kiba kikola sensi? Gw'olaba ekyo ddala Mukama kye yandyagadde? Nti ye yandyagadde kwegamba aba witnessingira gy'ali basigale nga bakola ki? Basigale nga bali bubi,
kuba yate yajjanga abuulira bya bugagga oba bya nseeno na biki. Niwe tuba nga tuli baakubifuna tubifunire ku levo y'emu. Nze njagala nnyo omuntu kwe ekyo kijjawo ne selfishness. Njagala nnyo omuntu alaga nti alumirirwa naye ng'akissa mu bikolwa. So si kugamba n'osaasira bambi bakazi batu nga batambuza ebigere naye Mukama ajja baviira yajja bawa omukisa ye n'amala n'alinnya emmotoka. Enkuba n'ebaggwerako omusana ne gubookya ye n'amala n'atambula nga yeevuga. Lwakiri bw'aba abalumirirwa mwena mwena kugenda ku levo eyo naye. Wabalaga mwatandikira mu kiwempe muve mu kiwempe mwenanga namwe muli mu kuzimba eri. Lwaki leero tuli mu kufa nnyo mu kuzimba ebizimbe by'ekkanisa nga ate waliwo naffe okuzimba naffe kwe twetaaga. Ddala ennyumba ey'emiliyoni ekkumi esobola okulema okuzimbira buli mmemba bwe muba nga muwaayo buli mwaka ne muwaayo omutemwa ne mugamba zino ze tukuŋŋaanyiza kati tuzimbira bammemba kkumi guno omwaka oba guno omwezi. Mulozi ezo sente nyingi nnyo, sente entono, ate gyeziri kuba mwe muziwaayo. Abasumba oba abalunzi balina kubeera nga babalungamya ne bagamba kati tugenda kukola bwe tutyo okweggya mu bwavu. Nti buli omu mwena mwena muli bakozi. Tusobola oba nga tulinayo bizinensi ey'okulima, bizinensi ey'okulunda, bizinensi eya factory, bizinensi eya kino, nga twewa obuyambi kuva kennyini tweyamba. Tweggye mu nnyanga, Baganda bagamba nkoba za mbogo, zejja zokka mu bunnya. Banyankole kwetera na basoga nsete. Ebi bina yona bili na musaidi ya culture na ibi kulaganti. Let us work hand in hand. Niyo ralero mwemu kuata, nemu wayo. Oli ye nevulamu nevuwe yongiro kuwele anga bujimuka. Mwenemu sigalanga mugamba mukama asasira. Sigalanga ye mukama asigalanga afuga. Efetu bawele domo kisabavu waze wakubanga bali kolabati. Nemu quoting scriptures nemu ze kwasa. Nyinga ate on the end of the day. Waliwo naye azikwotinga n'aziba kwotingira abalaga ye yazisoma nnyo n'azitwistinga to his benefit, to their benefit. Simanyi obanga bino bikola sense gy'oli naye era bikola sense eriyo yayagala okuwuliriza kuba ne Mukama agamba bamuweereddwa mukisa okubikkulira ebyama by'Obwakabaka abalala bawulira ne batategeera balaba ne bateetegereza emitima gyabwe ne gitamanya. Mukama abawe nnyo omukisa nga mudda engulu. Nga muzibuka amaaso kubanga Mukama ayogera n'agamba omuzibe w'amaaso bw'akulembera muzibe munne wanababeera mu buzibu oba bagenda kugwa mu kinnya. Kyava agamba mumuwereddwa omukisa okubikkulwa amaaso. Bikkulwa amaaso mulokole, bikkulwa amaaso omanye, bikkulwa amaaso famire yo nayo oyinza oba togibeerera nawo naye ng'oli mu kubeererawo omusumba. Famire yo oyinza okuba nga togibeererawo mu ngeri nti mukuŋŋaanye mugatte ebirowoozo. Mukole mweke ekintu namwe kyemutandika mwejje mu bwavu. Mulekerawo consuminga products z'abalala. Oyinza okuba bw'obanga mu maka go buli product yonna gy'okozesa ogiconsuminga wa mulala. Kitegeeza tonnakolawo kintu kikusustaininga. Nga lwewetaaza okugula ku nkoko oyina gigula walala. Oba kwegamba baako n'ekintu ky'otagula ewuwo. Awo omanya nti oli mukola progress oyina naye by'oyagala okyusa. Kama bawe nnyo omukisa. Ate nga sinagenda bino ebintu abasumba babimanyi, bamanyi ebintu ebivaamu bavu, balina amalimiro, balina zifaamu, balina biki, bo babikola. Lwaki temubikola lumu nga wamu mwenna? Kale gama zimeno video nyinza obutagimala naye kye kituufu. Kama bawe nnyo omukisa.